okulyange yasomatuka kunsa kyeki era kyava kuki kunsa ya ebiki kunsa yani naye kulyange yasomatuka kunsa kwe kulya nyate ng'oliisa mululu ulyanga gwe bagoba liisa maddu n'omululu byonna ng'obigassa ate n'oliira ddala. Kaakati batugamba nti kunsa ono yali musajja wa Ngabi. Ab'Engabi mbatumidde nnyo. Era omusajja ono yali mu mbowa wa Ssekabaka Ssuuna owookubiri. Kunsa ono yali muwulize eri kabaka we omukambwe Namige ate omwangu mu kutuukiriza ebiragiro. Oyo ye kunsa. Mbw abasibe abamu yabattanga tebannabana kutwalibwa mu ttambiro. Nga omulabikira bulabikizi bubi gwe ng'akunyiga n'ekiragiro tekinnajja. Kati mbu oluusi kabaka yasobolanga okusonyiwa omusibe nti n'amuddiramu n'amusonyiwa. Naye olw'obwangu bwa kunsa n'obukambwe bwe kabaka yagendanga okutuusa ekiragiro ky'okuta omusibe oyo nga kunsa yakusse dda nga yakusse dda ye nga talinza. Era bagenda okugamba nti kabaka munnange amuddiddemu amusonyiye gwe nga kunsa olumu aba yamaze dda okujjawo okukutta. Oyo ye kunsa. Kati oli bwe yabanga n'omukisa n'asonyiyibwa nga kunsa tannaba kumutta, oyo yeekulisanga nnyo n'alya n'anywa n'ajaganya n'asagambiza. Olwo aba asumattuse kunsa genda oli enkoko yo. Nova malaga kunsa n'ova mulamu genda oli enkoko yo. Kati oyo nno ye kunsa. Kati Abaganda bwe balaba kunsa ono ne bagifuula enjogera mu kwogera ne kifuuka ekisoko. Mwana alyange yasomatuka kunsa kubanga n'abantu bakuleeteranga ebirabo. Munnange kulika amaala ga Walumbe, munnange kulika wettanda, munnange kwagamba bamutwalira ddala nga omusajja ow'emagombe bali mu kazizaako nali amagombe. Kati yoyo yasomatukanga kunsa ng'ojja munno n'omukulisa era atajjanga kukulisa oyo nga yatakwagaliza bulamu. Naye abangi bajjanga n'ebirabo, abalala bajjanga n'empaawo, abalala baasulanga babinuka. Munnaawe asumattuse kunsa kati mulamu. Ekyo ekisoko awo wekyava. Kaakati ne kino okwesuulirayo ogwa Naggamba bwe butafaayo ku kintu ky'oteekeddwa kukola. Wesuulirayo ogwa Naggamba. Ate okwesuulirayo ogwa Naggamba era kuwerekerwa akagambo keeko. Oyo omuntu agenda ng'omanya yesuuliddeyo ogwa Naggamba tayagala kumanya. Naye Naggamba ono era naye yali musajja. N'abasajja gwe baakolanga ebintu. Naggamba yali musajja eyakola embaga ye. Kati yagenda ne bakima omugole bwe bamukima ate tewaabanga n'akagaali. Mu biseera bya Naggamba tewaabanga wadde akagaali nga bamuleeta. Basiyegukanga nno ngendo okuva wano n'eri nga basiyegguka nga Naggamba aleeta mugole. Kati we baali bakomawo ne basanga we batunda omwenge ne bakyama bamala okunywamu gwate baaba tunywemu emu neefuuka emu ne ziwera bbiri, ebbiri nga teziwera ssatu n'okweyongerayo ne banywera ddala ne bagangayira. Olwo omugole bamulese ku kkubo bamuga mukyala yimirirako wano tumale okujja. Olwoza basanga bawanise enkata manyi wawanikanga enkata ng'omanya baayisizza omwenge. Kaakati nabamugamba mukyala ogira obeerako awo tukatujje. Omukyala ng'abeera ku kkubo. Kati bagenda okulowooza okudda eka oba we baalese omugole waabwe baakwata mu lyampiki ng'omugole taliiwo oba ani yamutwala. Muno mwe mutuvumira mbu abakazi baseruze nga nvandiirwa wenjulako buwenjuzi nga bwetwalira. Kakati gwe teebereza Naggamba omukazi amulese ku kkubo. Omukazi waali tamanyiiwo bamulese mukazi watujjukira baawasanga na bwana buto abo Bannaggamba abo tobazannyisa mwana myaka 14 bakalese ku kkubo kakazi kattu ndoza bwe kaafuna akajuna kategendera kakazi kattu. Kati Naggamba agenda okuva mu kunyeenya empaawo zaabwe basanga omugole bamutegudde. Kakati omuntu bw'atafa ku kintu kyeteekeddwa kukola oyo gwe tugaa nti yeesuuliddeyo ogwa Naggamba tafuddeeyo. Awo n'ensibuka awo ekigambo okwesuulirayo ogwa Naggamba wekyava.